Buli omwali awo nina bwe muyita mwiza okuga nti mbeeteekako. Waliwo yangamba Nalongo atumazeeko bafaazi. Mukamba nabatwalawa. Mukamba naye agenda akuŋŋaanya gye babakuŋŋaanya. Agende yeekwatireyo babiri oba omu abeere nabo. Naye n'olaba ne Father Semaruru. Father Semaruru oyo olaba asomesa eggaba naye nga waali. Bali siboogerako kubanga we nayogera ava ekyankwanzi. Alinnye pikipiki okuva ekyankwanzi ku makya kuno. N'atuuka n'agamba muterekere ekyambalo njagwa nakyo ku booda ne tumunoonyeza ekya oyo Father Sekyanzimirira. Oyo awulira gamba njagala kuwulira bakiyita bubi. Njagala nnyo ate njagala nnyo kuwulira na bubi. Ajagadde mwogereko katono buli omu ndyoke njogera ebyabwe. Naye nga ye kojja sinza kumwogerako bingi. Ye abyogedde, abimanyi, abitegeera, nange mutegeera. Kojja Alfred Lumba. Tumaze emyaka mingi naye. Ate ye Father Sserugunda abatamumanyi wuuyo nammwe mumukwaneko mulabe bw'afaanana. Mumwetwalire kati mbawadde mulondeeko be mwagala ani mwagamba nababalayo wuuyo naye ani ayinza okusitukira mu Father Tamale Stephen Tamale okuva lwe yagenda nava mu bunnamwaya amanyi wa Nalongo bannaye buli bwakwa mukubire mu ngalo naye ate bwenagenda nga njogeraku buli omu munaagamba mutya nja kwogerako Father Muyanja Stephen asomesa abaana baffe ate bwe yali afuna obusaasire dooti kwaya yaffe eyerufuka gye twatandika ye yayimba ekatende ye mulowooza ayinza okwerabira awaka naye nga Father Mugenyi ye mumumanyi bulungi wuuyo abali mu maaso atamumanyi atali Father muto Father mukulu nnyo atali Father muto kubanga amateeka ge bayitamu byonna bali bawa kaakati o Father Peter tusalako kusanzumita Peter Father waffe bannange anzire obuyi buno Solomon situka noma ate bwe ntuuka kwoyo ŋŋambe ki ŋŋambe ki ekifaananyi bannange mukiraba Thomas tata Father yoyo wenazaaluno azaaluli wenazwerera ono naawerera oli wetulire Solomon agensiga mutawaanya amugamba agenda agatolereko abaana abayizi mu seminaaliyo ekisubi gyasomesa oyo byasomesa toyinza nakubitegeera kati bwe babikubuulira gonyeenya mutwe bannange nadda wandikewa Father Mukalazimirira kokyali bebi wawe mwaka agenda kuweza ogwokubiri mu sasedoosi era bwe yamala okubulya ekitovu embaga yali wano mu lujja era bw'amanya nti agenda wassenga asula teyebase era akeera bukezi kumi n'emu ng'atuuse kakati n'agamba nti aha Father Sserunjogi baba yimirirako mukwano gwange yali mumanyi bulungi nti yali bunnamwaya naye bwe yagenda ekisibi bannongosa amagulu nagenda okuvaako kalifaamu ng'atudde awo ng'antunuulidde oba yasomanga Sara oba yasomanga ki emutunuulira bwe nti ng'ate talina kyaŋŋamba oba teyaŋŋamba nti bonerera teyaŋŋamba wabula yantunuulira bw'ati n'abeerawo otwawaazi ng'atudde awo paka lwe yagenda ate buli lunaku n'atandika okunkebera okunkyekinga n'okunsembeza buli lunaku kati n'akugamba ki siina kyakumugamba buli muntu wenina ensonga ye Father Sserugunda mumanyi bulungi nnyo mumutegeera bulungi olufuka Father Masiira oyo mulamu wange muyita Father mulamu buli Father nina bwe muyita bakojja mulamu baana bwe batyo ngenda mbagaba Father Rogers mwamulabye dda mwanange tikyawa mwana wange wa P7 saamukubako ede baagabye mpagala nyo yawe yakyali mukufiirwa naye yagambye oba bajja kumukubagiza olwaliro basigaleyo kajje wa Nalongo wa tikyawe abeera mu America ennaku zino
si chechi kati ali wano kati ali wano na enzo kuda yote tumanyi kurunza kwa kasozi wati stop za jane tusahaga ibigambo tugera bulungi obugambo bwaffe ne tuseka nga twejjukiza nti okwogera nti akabizika omanye emimwa ne tuwulira ssatu ne tuseka nze ne mukama nenda matu okulira mu mimwa matu nakaba bakakola n'emimwa ne bagisala tolina kyosuula mulowooza byakusaaga tusaaga basaaga abakulu abo n'omukama naye kati kwempereza yesatu osobola okanoonya ti kukuba wano osala busazi kakati faatha mukwano gwange bwe baamala ne solomoni faatha mugabi yoyo bakyali benkanankana omu watambulira oba oyagala obafune bangi obita omu naleeta basatu n'abanoonya namugamba mujja kutugende wasenga waffe owulidde kakati ngambe ntya olamu mu mazzi faatha wange owa radio maria banaye webale kuntuukaku faatha wange kojja wange walakira n'abagambye abali wano bakika ba uganda awo kojja bakojja obalaba banjawulo embogombogo ye kakati waliwo nfubu eri kakati waliwo gwe saagala kwogera nnyo nga mpogana nnyo faatha musiitwa dokita musiitwa mukubire mu ngalo endakwe mutudde oyo namugamba onojja kujja nga faatha loja bwe yaŋŋamba kakana namugamba naddaladala faatha loja oyinza okujja ku mukolo gwa kakana yankwataka ku mukono nga kakana yanzikakanya emirundi ngeki nemuvaako nga ndowooza oba ddaladala anajja naye faatha musiitwa ga nja kujja kakati omukulu oyo faatha musiitwa ye omu ku bakulu aba UJCC uganda joint wat abasoma christian wa kanso temumbuuza birala kyaliayo mmere kiiti oba akola atya nti ye yakola atya naye alina wano bakolagana nabo mbogere sibogere mbogere yimirira naawe mukama waabeera wano notogira sitwezi busembera wano mukanso kitoolo omukulu oyo ye reverend faatha dr daniel musiitwa executive secretary owa uganda joint christian council nga mukama wange nga head of department human rights and good governance kati ntwala ebimu ku biwayi mu department zatukulira amawezalokumpaka kati nasajja wanalongo naye faatha musiitwa samulabira eyo faatha musiitwa yajjanga ewamukeera awo nga twakagulawo kereziya awaawaawo nga tukyali mubi najja natusomera misa si biwempe nnyo twalimu twali tuzimbyezimbyeko nga tusimbye empaki najjako awo ate teyavaawo nze nemusanga enakawuka nga gwana mukulu natusanyukira nnyo era byatuwa okulya sijja kwogera naye twalya kasanga ama twalya mumanya kye twalya tetwalyayo matuufu kakati sikusaaga abakulu njagala tuveewo kubanga tugenda kulya mmere naye nga abantu bamala okusaasaana tebawulira bulungi tumale okwogerayo obugambo obutono obunkwatako n'ebisinga kalo omwana yansoma oba yagenze ku google oba ku google kwendi oba njagala teekako jamina agenze ku google ku google jamina omuwandika obulungi ndaba buli ki ne pepa gyenawandika gyenawandika nga ndina ba unicef ne oba bawa era bakijjayo ensebo kakati webale kunjogerako omwana anjogeredde ebigambo
kakati bato abakulu kamba feko jogere chandesi banange amanya bakogedde nayi nange nazali bwanga abalala mulukumu lwenda na mwena abamba kiti okyogera nayi ji mikulu inakusomeze ka 18 it was 18 April sangala kuchulusa bino nachusiza nga waliwo ensonga ezatugambye tuongereyo maaso nga waliwo abantu abadde bweru nitubalinda naye amataba gabakutte e Dubai nyonyini nga tesobola kumuleeta naye nitumulekayo nabatizibwa Reverend Father babaitanga Pere Manuel Nsubuga muddugavu yali muddugavu bwati nga mumpi bwati bambatiza nga 3 nako 12 nga mmaze okuzaalibwa abala bane ka basajja bakulu basamba nendo nayenze basamba bakube ebikopo biri babayira amazinyabula naku 12 ne bambatiza eryali enkola entuufu olwazaala batata bange ne bamama ne bantwala ne bambatiza nga tajjange Veronica Sirina Mulungi nabeera maama wange mubatisimu nenkula ng'abaana abalala nange kasimanyi nakula nga bukuzi ekyokukula kiba otomatiki okula bukuzi nga tomanyi gomanyi oba okulidde mu ki oba okulidde mu ki oba okulidde mu bwotyo naye mukama mwebaza yampa amaka tegaali magagga nnyo naye gagenda nga gaggawala batusobozesa okusoma naye twatambulanga mailo ne mailo okugenda okusoma omukijira gubala mw'ataano mu 3 gwapanga gwa mwaka mulamba ngandi mu P3 era bwetwamalanga batwambazanga ng'abagole basista babanga n'engoye ez'abasista engoye enjeru nga mwambalanga abagole bennyini era mwamalanga ennaku 3 babateekateeka olunaku olusembayo lwe mwamalanga okulayira ne mubuuka ne tugenda mu bigo tukawede mama kawede tuli baana ba Maria kawede tuliyo mama kawede temwaliyo kyokwaba sipesi yoza tewalimbako kandi mbulago kawonyeko wulira obuzira kawonyeko kekadeeta abataasoma mugijogo abambasomye bwereere era kyovora abatankana bali mumatankane kampale ya Museveni nyimpi si nyimpi bali abaseveni abedda bedda nyimpi si nyimpi mpanvu si mpanvu n'omubuuza oyambadde ki ng'omwanga kati ayambala gundi simanyani ono w'ebituli bwe tuyitwa omukaga ayambala ebituli ebingi ennyo damage n'obuuza nti kikyo koye ti damage mulembe bambi twasoma mukiki ne tukumala kyokola tatusobola kuva mu ttiini nze nagamba n'abaana bange aligezako okuŋŋamba nti esimanyi genda kumusamba eddobo yadde ndiba sirina maanyi kubanga omusomo gwantawanya nnyo okumala okwo kawunyeko owulira obuzira kanaka Maria bannange munsonyiwe nanzeeko bali primary nakimala naye nina be nasoma nabo oyaba yasse Caroline yasse Solome yasse nebanatubuka Solome Carolina nga tulina ekikoosi kyetwakolanga group kubanga otwatyanga mukeera nnyo ne tutambula olugendo nga bakuyita ovengendejo bali gundi oluwa yanguwa nojja ng'odduka ojjanga mudduka nanga olumu ate gwazuukuka n'amaaso olumu ogerabira oganaaba naye kyasinga olumu okunerabisa nerabira empale ey'omunda genda okutuuka ku ssomero baasa abatayambadde empale alina engalo ng'oziragayo n'amannyo gagasindikamu n'okutamu ebyo byakito banyumiza lugendo lwange sekoroza kizibu nnyo wamanyuka namanyuka netukako uniform nenzuuka kakati obuzibu bwe bwakira nasanga layini zisimbye tikyakubikulako wano nakebera alaba oba mulimu ki empale nengalo naki
kati naraba line enenchero okutuuka nenziruka mu toilet nagenda kudanga line echo chiwetti ati omu toilet omuguza lwaki oluddeyo baganda bange ye primary ye kito naye ati bwebabanga nsuzanya omupiira nga njagala nyanza okuzanya buli activity mwendi nga bwobuuka weerabira nti onjamba nakaisa toyawambadde empale ojjukira notandika olwo okwebuusa empolampola kubanga okwefuula okw'omupiira netball nakyo mukiba bane mbalwisiza I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Training, college, see college, what about training? Back to training. If it is handwriting, they mean it.
Siku chakula bino bimuandike marumu nukuta kizula tunulile mtana mali ya ndana kambo. Ndana nesitunula jindia Kampala muka. No! For the training. Teacher training college. Pane, mama lako kutu. Teacher training what? Tituichi ingira. Abo basoro mene. Nitukenda antugurupu ya kumuchara. Kate nze. Tata ni mama, ni batu ula ni bagamba. Oise burundi. Baku ise mkosi. Baku ise ni namagunga. Namagunga, wakusasura nga silinji bibiri bulichi. Bulitamu. Ate mkosi, musasura chikumi. Mwaka. Mama na yangu wa mangu. Ate mama tukwata nyebi ya mama. Mama na gamba, wachitoke hindi mkosi. Wachikumi. Ate, mwamano kone na wu. Nsale o nengede. Tata na kedi zane, tata na ulirange, ebibili. Nisibu wa kufuna, ulitamu. Then, museka na izezu. Na mana koko, nengede kosi. Na magunga ni batendeke chifo chango kumara tamu namba. Kama ninda, chokeli nga nakuata, nuruama rane tandika kusumisa. Sichacho, training ingie nini ojimani, writing on the blackboard, mkuba kemba hawo, ni mkuba. Hey, training. Wachitakele? Special za chitakele. Panange, kamare mangu, ebi nchwa ibi onembi, kwe gamba. Sicha training. Of course. Baronda, umuako kwa training, nkaga mwebili. Meni kitu ya meni la ani. I am a president. Omulungi ebifaana ebiri wali. I'm not joking, sepanka. You're right. Ebifaana ebiri wali nabigezezza. Sindobireseko wano. Abasajja bandekawo. Story. Nice maps. That's why some demonstration. I think I saw some P7. Baba ministry never gave up on some room. Then what happened next? Is that what happened? I'm disabled. Sports are to say. Music. But the activity more in the. That was Nadi in college. City work out activity. Name Nadi YCS. Region of Mel. Nadi Scout. Nadi Gabri Chindu. Nadi Chenchangaram. Tambula kurole oku. Genda. Out. Ina kurole. Principal nga takiriza. Kumena mubibi nabia minundi inge satu. Ebidi imeka. Enze nga pio namo indi. Katieja nga kurole wacho. Staka kubero. Mzungu. Ankebinawa genda kurole. Kamana manga. Nakaita. Dawansi. Wibake. Mufiku bana. Bana babana ama gezi. Ina mabaina bana mubege. Ndeleze nyo. Wabu kora chino yenga akubasa. Kubanga nse na kubanga ingara bikuchi. Kurole. Kwa role wa sika ndeleko. Aniana atuse ingara bikuchi. Elindia mparogo matuli ena yenia. Elindia. Nanze kubanga ingara bikuchi. Elindia mparogo matuli ena yenia. Nanze lola ta sitia. Ingara bikuchi himili tewari. Nange ndeleko. October Munch. Natalan Goldy Munch, I think Okora. No, Roletta Symbol, I would. Chicos, you got a jiao. Tossoka Symbol and Nakata Nangira, Tunoyang, Manoyang, and Jingiram, Natabanda. That was drama. Drama, and I call him Zanyo. I was very active. And you get them from Angumangum for a young cause. Dagger up for a young cause, as I was.
Ntu arabana kuchisawe. Aba sadi ya bebakuma kuchisawe. Aba sadi kare basise bakuma kuchisawe. Bakuma abana wali ye misanyu. Ngawe mmanyi. District wali. Sports day. Banange sebu futi ya voko siku polisi. Na akwana. But, let me just be quiet. Why do you want to drop since I'm like, what did they mean? Banange
Omucharo yo mulungi nakaita mulungi. Jagase bufo yo bakaleto. Muyiti kubisebe. Eto muti amu kuli amizi. They suspected. Sinalindi amizi. Nana bana bafabali zokubangaba, ahito kuboze sachi. Esowani from there. Bangambi, to put him Catono, to Nayongra Yavidara. Eh? Come, for several districts in Azen, Nkora, when a man of Dayo never desired Namtabe Chitemu, the Somero Liban Pam, and Ario Brunjino, Nayen Amarokuliku Narimu, Nenchazan Kaidinari Subogom Genzi, Natua, final project is a Twakoranga, Ere was of Gravica Canyon, Katakaram, Rakamon Tanyan, Sion and Yasami Dida. A Canyon Yokutam would have a Kuruka Kakarambule Somero projects. Banange chali cha wakulu nyo. Olewe nyo nye kwa wana wabatu nebafuwa. Nebatu kwa alabage, nebajinawe. Na hiyo mwaka kwa 71. Dwe nari. Musomere rio. Inyo nye jela mwere projects za fwe. It was great. Nge tamu dila wakulu wepima wekubwe bifana. Ensi onane guwai. Na hiyo mfude. Mfude. Semu ruma. Ruma. Mnuma kwaze mnuma. Mnuma nasanga wachari. Sija kukera mjewe mnuma. Maze. Mienza walara. Mampati ekisumi. Ekisumi sase ya manangaba. Balinga fatarona. Mfute yo. Sifute yo ekisumi. Mfute yo kakati. Ekisumi nosabu ayo mnunji. Kumanga wa kristuba ayo wa. Anangi la bunari mfule semelo ya wechisuro. Teri abu ateka ya boys. Yalese muna basira kale tosafu ayo nibanga mbatia walize wo mulala kale nenga akoze ne first grade natade somo soyo to munga ya somo science bavumira baganda bangi walese ba Rwanda bere barua mathematics nani no science barua James Kanita tanga tuba tatuse oyo ngwa science leba bakomekereza baba tutte masomera amalala ne baba fuiro Bishop Rungu, ne baba tuwari, nebatu, kateba itiri. Na hiyo okola nilo uwelele. Satya, na mga waga, it's okay. Makasi kange nganina, ne baba haka somero nganina, akankabi, akasungwe. Mwakanyaku, karabala mibato, ngote kama nina angato. Nengamba, kasomero kwe, kankore somero lima, okia kundaba. Nikagamba, nipita basate. Sikuye ukulaba abantu abatambuze bigere nekatwala mu competition ya busega ku zone ya foya abakatoliki kabojange itawu yesaza yesaza ngabange bakutengo ye bazinuna ne bansekerera edo somero ki nsungwe nange ngapuli lesonyo kuogera sungwe kubanga nali musomere tonji ili aliko na amasimo na bichina ki safa ayo nelibe nekola kasomero nekayimiriza n'abantu abagere Talking a compound, projects in an insomniaco. Abana Batademi Vagiministic, you try to easy. Batademi Coro Padayamun Paca, Kabota Yanda. Never come about an hour, and naming up Chiemen and Funa uniform. Akumiasa, it's a miracle state. Let's talk. Here's Ambas, never Ambas of one, a father of state, Yaya Yambarangati. Stop sir, no get go jam yamba so we again. Mangwe, abata ko ya pechingi, fatu dako, go jam stop so maze to kuiva. Go yamba. Na zero se, na sikuse, ya pe ya za sa ne info. Ba ne ba bolile. Ne ba go chaka ka so ko video. Omucharo yego bali tesungu oyo wa mtawana ugwada ko mrundi fe mpapa paulo to afuna mikopo bya mirundi ebi engoi kwa swali ya mwanzo tebika wa yo mgenzi engoi ngasu swali ya mbox tumazo zigorora
wana watu kwa kustage we mtikai moyo na nina masua na mama insentitreza yekulembera yekulembera bange ndo kulaba gwana muyimirire ku stage muti ne magamba akosomero yawe aba bange baba jero ani kayimaga ba bawa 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 ti nani ko yabalese eh atanso sokola bye yange kisutu ne ndo bakubisa P1 sumbwe P2 sumbwe Kaima ne chochwa na kama zetu kali bakora project ya masaka masaka yeye bakamuwa mulimo nange bampa mulimo nakula interview kwa dasanga mu office takula no yo computer yake chalo yo akuri kali cha nyumu kuru ile yasomera ne bweru era bebanyaniriza mu Red Banner masaka project nitunazi wake na wali na nifuna sinyi sibibili na kuliko na alawensi iyo mkuru wesome kwe natuka Red Banner nesakai Florence mwesi goyo iye alita yalinga kati alimu magukura jia vude sembabu na je wange wani vena mwet ya kambi sinza kuleka sebu gatu ina imo tuka ziko double cabin za ziko lati double cabin za zitufuga na msuzuki obutono vuno bubuke viga na tukwani watulema kwe mtaguli wa walala mtusi wa walala buko maasibi ama sabi ya gari ya higo nafe tuwa gaziba na ama tanka na iti our project was so consequences of ebizibwa siri bebana abana kwa batasamane tusara uko mazimbile masomero bali mwako wasa suri langa fizi abana babele bulungi ama sabi ya gogo jibantu wala msaro kwa soka msaro kwa soka afune mtuwa lukumi nena nanzitia nukuzitia na ye before that abana wange baba sivira kwa nukumasomelo I'm sorry, savi omuku boyono brother kisitu ya musivira yu no mwana umulera aluwa ye waliko mkono makurawe abana basoma basoma nangisa nenga senta sisi sobora ya baba sivite yu ntiyo kubano na sindika yo mtu mlagendo banone waka bajja kunemera ko bajja kaba nange kabe kubanga nange saya gara kubanga se foru yali amaze kufa mu 79 bamkubi amasasi nande banikira abana abo gakutiko na abadada bana 15 bali mikono jana tuli akaunga na masowani na abana na abantu ngatanga ko bane kanyangwirize oliaga abayuni abayuni gali wano brother this two ne musanga amaze kufuna ntwaro 10 na nuka brother omanja meka wasigara ye mitwaro 2 savio ezabana nuka zisino nimwongera mune mirale ibiri by then it was money naye ko 10 nene ono nya usuro rota ne wo kusiteka ngo kulira kutya kutya 10 nene ndiro mus ndiyo ngo polisi inyumba nali njivute tusura muziko abana bafune fees batu we mtwale 5 buli mwezi omwami na tujja mu nyumba ya feri naka tajipangis Ati kumineta ni batu wentuwa la asatu. Asatu kwa niko no kudabiliza toilet. No kudabiliza nyumba ya leze mwebi umpo umpo. Mwebi guli msemi msemi. Enako elimu msi mwe. Mwela baba antunga wanyi ilira. Mwela baba antunga ko. Baba toba. Mwela baba anda baba andi chibalu njibakola. Mwela baba fweko. Baba toba. Awitambi zivu. Tenisha abuele. Sikamu ya mayo kele bibia zine mba. Uli deche naliko. Amusiba omusuga kisenga na diro amizo kusuza oizo kusura nenga ninaye nyumba endala abana ngate bagala kusura
Kabaronze nondi ayeme. Era abamba kato basulanga wansi nebebaka. Nebebaka awo banabe obadala tuli ayeme. Nabe musule ne liyo munga bibi ku kisawe eri. Tinenda to agala wano. Kabaronza akirondi ayeme. Na yimu kama obama rukumpo mulimo okwe mtwaro tena soko kufuta 10 nera. Florence yali akolera mu Red Barn of the Children in Norway. Je suis là. Nageza anga koko ewora. Natuwa agara kumpora. Onsabo mtu senda agara. Andoza anga wako tunurila nazijewa noyo. Ye wora katitukoli tutiatu nazijewa. Eze katusasuri. Na imu kama ya tuisao. Kukufuru mkama ya mki wako mkisa. Na yeze kwa muraba. Kabanga tisubi hindi mkwaya. Tutanse kwaya tomoyo wa music. Atusope sasa sisude kwaya sisude kerezia. Kwa tuwa soka kerezia yele utuka. Kuri mnyumba ya mkende tuwa andika. Tukolechi. Mwai mkasa Stefano. Waya ze Stefano woli. Ah, papa Elia. Stefano woli. Stand up please. Smartest. Smartest. Mwani woli. Oh, yone speciosa. Speciosa imidi ya kwa waliyo mwandika. Mkerezia. Kakuli wa mkende mrujia. Kafanda magembe wa tusango kusomeda. Mutuwa fukone speciosa mkuru wa bridges. Somele njunje nili ya avana wafura somele njunje. Oyo, mkasa. Noyo. Nyo mkiala furavi ya kisitu stuka. Mutuwa kumaita haba kutuwa nifu. Haba juisi mwarute yo. Haba juisi mwarute yo. Mutuwa kumaita. Speciosa. Mkiala kisitu. Igamisa, yali achari mwana mtu. Igamisa. Kali abalala bagenda na ye nali nkola sembatia aluwa sembatia yali mvubuka nnyo mvumulo John sembatia stand up ya sanga abo baze mtu baze luvanyuma the rest baze batuegattako na tuzimbendekerezia yaffe mu bigundi ebyo mu biwempe kale nno tukoze emirimu mingi nze wenja okwendera. Et mini mejo, you are stepping stone. Turning up when I am in Yanagan Yamsa. At the end, but you know, I was soon called a stepping stone. Oh, Mungeria film program, Yaria Mungeriza. You are coming with some good drumming, Makere. You are going to a Tabemu Charo. That step, whatever I could go with a stepping stone, it's a solo question on the way together. Communication and relationship over there. What do you think? Do you like the place? Truly no motel in Nodi. Yes, okay. At 5, I will come back and pick you for supper. Okay? Yeah. You can do what you want. Go for it. But cigarettes is doing that. To tamble it. And to quarter cool. You're the Teresa, I said. Teresa, sorry. You're together. I'm going to go to the house. Mwenye kutambula cha, niba gamba, etu gamba. Eh, wano uko uli watu wa jisetisa, kwa za tambula, kari kabala. Tukwa mwakuta ya kutambula za bigele.
Never, sir. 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 Never, sir.